Makago wa presidenti kano Edith Nakalema yingira mu nsonga z'ekyalo kye Mutungo ne Butabika okulaba wa buli kimu ekiyisiza okusobola okumalawo enkayana z'ettaka ezali zifuuse Namulanda. Chokono yalagira akakiiko k'ettaka okupointa ettaka lino bategeera obuzibu bwe buva. Era olunaku lw'eggulo RCC we Nakawa Mark Bayingana yazze n'ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku muwendo gw'abantu ekyayubos kwasa n'abapointa ettaka ne batandika okuliponta n'okuteeka maaka ku nju zaabwe nga tebasoose kutegeezebwako. Kino kijja Batuuze mu mbeera era ne balaga obutali bumativu bwabwe nga bagamba nti RCC we Nakawa ali mu kkobaana ery'okubba ettaka lyabwe ng'ali wamu n'abakulembeze. Kyokka bino byonna nga tebinnabeerawo abakulembeze b'ekitundu basoose kutuuza olukungaana lwa bannamawulire okusobola okwekubira enduulu ku ngeri RCC we Nakawa Mark Bayingana gy'akuttemu ensonga zino nga bo tebalina kye bamanyi. Banjabuddemu ekitundu mu nju yange, side emu ndi Butabika, side emu ndi Mewe gombola inakawa Paulo Mugambe betumutuukiridde atutegeezezza nti RCC tamutuukirirangako ku nsonga z'ettaka lino era nga talina ky'amanyi. Ffe tulina obuyinza ku nsonga z'ensalosalo ez'okusala ebyalo. Ffe ebintu ebyo tebanaanabireeta mu ofiisi yaffe, tubimanyi butongole, tetunabikkiriza. Naye tugenda kuddamu tusisinkane abantu baffe tulambike ensonga eyo okulaba nti etereezebwa. Ye RCC we Nakawa Mark Bayingana bwe twogeddeko naye asambaza ebyogeddwa Batuuze bano, kyokka n'ategeeza nti tewali mukulembeze atamanyi ku nsonga eno mu kitundu kye. LC2 abaddewo, LC1 namabala abaddewo. So what are these people talking about? Na tebategezeddwa. Bagambe leti status quo etegere kike. Tulabe bantu bano status quo ettaka lino liva wali komonga eba aliba complaining. Protesi zaabwe ze baba bako bano baluwangula isa baba abantu na bakoninga. And they called the people. Omuntu omuprot musamu. Era ofisi ya Nakalema. Ekyaba noonya. Era muva wano ng'apita DPC. Ambulire wa watu se mukuno nyabantu bakiface abasuza abantu b'Mutungo tebebase. Onera labudde ababbi b'ettaka abali mu kitundu kino nti ky'ekiseera okutandika okuzza bibaalya kubanga essaawa yonna kaakubajjuutuka. Nkakane emitima, kino kye bakola kigenda kuyamba mmwe agagabyago agabatigomeza for very long time. Omukono guvuddeyo, omukono gwa Mukama, they have been delivered. Ennaku zaabwe ziweddeko. Buli lukya ensonga z'ettaka zeeyongera okulanda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bangi beesanze bafuuse banoonyi ba obubudamu mu nsi yaabwe, abamu ne boonoonerwa ebyabwe n'abalala ne balugulamu obulamu. Joan Nabawes ne Shafik Galiwango, BBS Telefina.